mu mwaka gwa 2015 famili ezala Desire Mirembe tegenda kwerabira mwaka guno anti muwala waabwe mwe yatemulirwa era nga kiteeberezebwa okuba nti yali muganzi we Matthew Kirabo ye yali emabega w'obutemu buno kati emyaka 7 nga famili ya Desire Mirembe enoonya obwenkanya naye nga tennaba kubufuna olw'omwana waabwe ono eyali asoma obusawo era nga yali mu mwaka gw'ogusooka wali kusetendekero emakerere olwamala okutemulwa omulambo gwe ne gusuulibwa mu bikajja erugazi era poliisi yategeeza nti yali akoze obutemu muno yali mukugu nnyo kubanga yali asaze emisuwa egitambuza omusaayi kakano Bazadde ba Mirembe bongedde okusaba b'ekikwatako basitukiremu baleete Kirabo mu kkooti avunaanibwe tuwanjagidde security agencies zonna twongera okuwanjagira government ne security agencies zonna okulaba nga bakwata omutemu nga bamuzza mu kkooti olunaku olw'enkya. Tuli banyiikaavu nga famire emyaka 7 gye tumaze nga tunoonya obwenkanya tulwanye entalo nga be mbadde muziraba naye tukyabuliddwa obwenkanya. Aba famire ya Mirembe ababadde munnaku etagambika bakutte ebipande ebisabirwa omuntu waabwe obwenkanya bagamba nti ebbanga kati lya myaka 7 nga Kirabo takwatibwangako so nga ate muwala waabwe bateebereza nti Kirabo amanyi ku ngeri gye yattibwamu. Tunoonya Matthew Kirabo famire ye bebanga ye muyina abamukwese bonna babati yatta Mirembe Desire ajje mu mbuga z'amateeka bamwejjereze na yokubula kitukubye enchikwe ya amanyi era tuwanjagira bonna be kikwatako okulaba ngo mutemu akomawo mu kkooti avunaanibwe babanga omusanga agusinze naffe tuwewere. Bano nga beegatiddwako ekibiina kya Simuka Uganda ekikulembera Frank Gashumba ng'era bagamba nti obujulizi bwonna obuzze buleetebwa oludda oluwaabi mu kkooti bulaga nti Matthew Kirabo alina kyamanyi ku kutemulwa kwa Desire Mirembe. Nga omusango gulina okuddamu okulizibwa ku mmande looya w'omutemu n'agamba nti agenda kubeera mu kkooti ku olwo omulamuzi n'abagamba muli ba looya babiri omwabeere omusango guwulirwe omulamuzi okay nakkiriza nabo nti guddemu guwulirwe ku lwokusatu twagenze okuddayo ku lwokusatu omutemu tiyalabiseeko kati ne tukizuula nti olunaku looya lwe yali asaba lwe yagamba lwe yalimba kkooti nti alina omusango na mu kkooti omutemu yali akola mbaga ye kubanga kati we twogerera alina omukazi mu Uganda naye nga mu America gwe yawasizza yamuwasizza ng'ekigenderwa ekiri kimu kudduka Uganda genda mu America. Gashumba agamba nti bawuliddeko nti Kirabo ebimu ku bimugaana okubeera mu kkooti ezeetuula emukono nti mulwadde wa ssennyiga omukambwe naye nga Gashumba agamba bino si bituufu. Ku mmande balooya be bategeeza kkooti nti Kirabo yali alwadde COVID tasobola kubeera mu kkooti bwe twanoonyereza ebiwandiiko bye yawa kkooti twagenze okizuula nga nabyo biyiiye tatestinga ako positive for COVID so he's hiding somewhere. Wabula bambega ba poliisi bagamba nti wadde omusango guno gumaze emyaka 7 naye bakyagenda maaso n'okunoonyereza era bafuna n'ekiragiro okuva mu kkooti okwatibwa n'okunoonyezebwa kwa Dr. Kirabo era n'ateekako ebibuuzibuuzi nga bwali omulwadde tugezaako okumunoonya wawo alwalidde na wawo bamujanjabira talabika ku lw'okuba kkooti naye yakiraba nga ebiyinza okuba bibuuzibuuzi era neefulumya ekibaluwa kye bayita warrant of arrest. Tumunoonya tetumanyi oba yateekako kakookola tondeka nyuma naye nga tujja kubanga tuwenja bunsonda yonna. Kkooti y'omulamuzi Henry Kaweesa yewulira omusango guno era nga kitegerekese nti omusango guno ukomawo olunaku olw'enkya guddemu okuwulirwa. Chris Semalimu Semakula, Kurasi TV, Enjube Golovye.